Gabulijjo tusinzira wano okubanga tuliziganya namwe agangeze wa Sir Emmanuel nkola ne Edgar Wycliffe salisako ne nina president abera temera mu songa president uliuta ndi burundi abantu batambula bagende bweru yeah mera yonze buzibu kulwa Ramadan neenga era baba ina visas ama company gwetu abakwasa tukakasa bulungi nti gakola omulimu gwe gayina Calvin Keyaza yimiridde wa mukasera ka gundi eno olwalero mu Ramadan fete tusanga ko wansi bikola erezo cases etwakwata okuyamba era tuli wamu ne family zaabo okulaba nti abantu abo tubaye twalina ensonga last week nenjagala ne tiyali last week banga liise oko ne tukola ku story wa featuring ku simu waliwo abaana kikwekoto kyajjanga kibayola abaana nga ngamba emu otwogerera nnyo emu otumanyira manyira bikibiki abaana babali Kwa hii saluja, jibetu nileyo. Sibo nanti betu. Chitu. Echa mungu otinge mburu unji. Muja gena muta niko kumbanyira wano. Nenga, abamu. Amalala. Kanzo ke mbuze kwa kubiafo biya chifo chino. Abana abali batuluka. Bali batuluka, luwachi batuluka anga. Initially. First of all, sine nya mwana torose. Yes. Nga inabuze. Na yate mvumirira nnyo. Abatolosa bannaabwe ku lw'ebyenfuna. Shaudi ya nubiareta niko kumanya bane Uganda abanji. Saudi Arabia. Akasera kwe bata andikile nyo. Akakalo kebali mwe wae Jidda. Jidda. Biata andika bitia. At first. Okusoke la dola. Kumakati istore wa abatolos. Saudi. Umanya. Umutolosoro ya tandika atia. Istore wa abatolos. Faba mwoli na batu. Njinyonyoramu kati. Before. Ngatuchi areka nila makampa nigan. Okuyamba abana ngati baba yamba. Edda. Nga government yesu lideo kwa nagana. Solution ya lingemu ya kutoroka mnyomba. Ngabli ya toroka wama kama wadu kilawa. Wadu waba na Uganda. Abaso kebo ilu wao. Ok. Wachitegera bono unji. Abaso ka ebo ilu. Yes. Ngabli ya duka dukilawa. Jidda. Ne. Abatoro kangolua koze ntufu. Bagi nanga kwembase. Otio. Ulido muze guno bwe gutandika. Abatoro kangolua koze ntufu. Tibamu kupa mnyomba na bichi. Bagi nanga kwembase. Ya Uganda. Ngabli bagi nanga kwembase. Basura muti. Can you imagine? Ngo sura muti, olia mumuti, olia oli ofuse momboze. Oli ku street ze Saudi. Vane ku street. Moreba wawele wa embassy yafe. Nga ambasada jana haku itako na ingira na galao. Kubanga embassy liba guanga damba. Guanga damba. Nenga tebasobo deko kuyamba. Abanda bobutambi bono babula banga. Yes. Abana Uganda nga bali wabweru embassy nga bala ajanira fe tuli Uganda. Nga faba wawereza ne sente ze balia wabweru embassy. Aba wala abo, yes. Ababe rangawo kwembase nga tebayambi kwembase. Bebafu nebikose bichamu. Otio. Ebiri naka kuate ne citizenship we Saudi. Aha. Ompulida. Ompulida. Omutu no musanga ali desperate. Ngoli musajja. Nga mumuti. Nga ali mumuti. Ngoli musajja. Yes. No mukwana. No mugane ikatu wano sura mumuti. Ninaka rumu. Nze ninaka rumu osobolo kwe izamu. Niyo mwini mwenye nkola guwabuchi, bwa malaya. Oba nsoboro kuja wano, ne nkufunire chiyumbe chidala, nokola, nofuna yo kasente. Ne mkutunda nga mpola mpola. Ochitegede. Mfukufuna. Kati abantu bano, abachamu webafu na abana Uganda, nga bali mbola mbobo bie nyong. Abani desparate. Nga tebaina suvi. Olawe baba ingi zomu zomu chamu. Olawe baba ja. Kwe gamba, tewari wabudukido. Ori na janga ndaka foke. Aha. Ntikale si walungi netu sulide. Abantu banonyo obuyambi. Ne bagwa mikono gya abantu abachamu. Yes. Okiwulira? Zani nkubulira azenga agomerera ebintu bino myaka entane ndalika. Ori abadde abona abona agwe Jidda bamuyamba yamba ko. Inze nga kayanja kamwaka ogera. Na twali nanga ne motoka. Nga bobole meregwa. Baganyo kusasule miezi kumi. Otio. Bakubye. Bakujake simu. Bakute. Netuku sportinga. Ngatu ino kudusa paka kuembase. Nengo mwano mudusa paka kuembase. Na abera ono yogera na abakurubo na. Nibagama fetu muteke wa. Najulido kudayeli. Na fetu ina budget. Government enatu wakona zanaria. Mpulida. Kubira kampani yeri ya Uganda yewe muyamba. Nenge kwange. Kampani za wanozimanye chote tucheta gana kuchida kuchimala kubude. Tezina busobozi biyamba bani. Ochitegende. Kati wabara niko kugende wali mkaro kari. Kati omwana alia wali desperate. Asura mumpeo na musane dungo ni manye. Omuntu omuchamu. Wamu sporting na mugamba. Walue bifuna wali.
mweze kamba fule business mujie wangu. Wadokulila chena. Omuwala bwe ya soko kufuna banda Uganda kubaza mwa amalaya ya bajia kuembase. Yali muwala bu, yali mduga. Ani nkubulida. Ni wana banda Uganda webali. Nga yori hachi manyi. Nti asoboro kolo kwa amalaya. Apa amalaya bo na jebetu ndido manyiyo. Uchime nti ebifebio na mayumba ago gai nabanyinigo. Mu Uganda munu. Uwanu mu Uganda. Uchime ba amalaya webetu ndida mu Uganda. Hii. Ebifobi inabanyini vo. Awajude ne management. Ne management. Ewendo omulimu. Kati nkugambi ya babantu ba sporting omu na Uganda mombele yo. Nga ali desperate. Tayambidwa na baba mvunanyizi wako. Ne bamu sporting. Ne bamu gamba Fokubeda wanungo sura antogenda kuyambi. Kufida wanu. Mwana tu. Fejangu tu kusemu bino ofunechi. Ofunenge chikumi pade. Ofunechi kumi pade. Aba anabo baba kuata. Ne baba tuwala, uo muntu uwe wamu kwata, ne bamu kolachi, ne bamu tuwala mumbereyo. Aba anaba foba manyi. Agendo kulaba buwabeda yo, ayi ya ne yetunda na afu na akasendi. Akasendi ke yonge. Atena yonge ro kumanya abantu mubuntu. Aba maba wala bubaba wasiza, ushitegera bulungi, okay. Bafuse mikwano. Katibano bebato losa mumbereyo, bebaba kuemba sao kumulyango. Mumbereyo, nabone bajifulachi. Business. Business. Emiaka generation buliruwe jange itambule, emiaka nga jitambule. Balibe yongera bukugu na kumanya bantu muchi. Mumbera. Na kumanya ansi. Katimbuze, chibuze. Ati ulida? Bano, okutolo. Bagenda bakula. Okutolo kamu nyumba kuno. Kuongero kula. Kuongero kulia kutia. Ntibano, bebabu damyo kufa kwemba sene baba sane, baba manyobu kona wa Saudi Arabia na buliwa mbo. Na baba tukakasira beto ngola. Baba angisa mayumba. Agabu. Afune chisaje china idi. Agama ntukole buwetu tinabuwetu kiyombangi size nyumba. Chimala. Nze njiize mwobulamu. Omwana wamalo kufune nyumba. Agama na ye mbade wonti ya sija kusobola jisa sura. Nga agamba kati omanyi. Kanta andiko kutolo sabana. Sabulentinge. Nga sabulentinge. Nga nabuwe beyia wetuwe yia. Bada kumasimu ntibobo ya galo kutoloka. Kodi yenu. Kodi yenu. Kupida akompa yenku mimeka. Satu. Mpa yenku misatu. Uwudi la burungi? Esa tusele njiji. Mpaye nkumi satu. Ngogokola milioni satu. Nga kutolo sa. Okuja jokolele wabosi wo. Paka wali. Juki la baba nilaini. Nkugambie. Banabaso kukutolo sa abana. Chine chintu chie nkugamba si chariru. Chimaze banga chukula. Nkugamba chintu chami yake satu wemabega. Uchuli ya burungi? Kufuna. Nkugamba chintu chami yake satu wemabega. Banawatoroka. Oro naboba manyire nsinga bona ava mucharo no je Kampala no yiga no tukakasera ne wepangi sisa no na kamabito jegali amabito jegali boda watu jeri yengale bwayi sejeri no the big brass no fuko muntu muchitundu ngateba kya kwaula na banansi kufuna kati bano ne batandike mize ngabasa jja ku debagi ya buli mwala bwa mwagadda mukoye bakazi wadde ngabu unaga mandi stage ya wali ba malaya wali kwe batachagula buli omuyi naba ko kuseba mukozechi bamuvuddeko kati abantu abamanyi mu buntu ne batandika omuzogo okutolo saba na Uganda aleteko ku bapya face mpya akatale kalinye akatale kakolechi kalinye badda ku masimu nkugamba be batolosa atanatolo kalwachizibu kuba ebintu bino bya mirundi ebiri mu mfune bulungi wali watoloko lwekizibu atole tatoloka duse aduse budusi oyaduso lwekizibu na atoloka nga chipulani nge bino mu bimanyi kati atoloka nga chipulani nge jagala tusimise oyadi gwe nkunyumiza ako nkugambi ono gwe bajanga ali desperate mu mbere mbi akuze embera na jigubira mu nafuka yo nategera game Kati bwa textinga ne ku Facebook kwebali ayogera lwatu agabo boya galo kuduka mu nyumba ntukirira kati abo benyini abatolosa abana bali benkugambye bafunanga bali desperate embera ne bagubira mu ne bafuka yo oshitegera ba general bagamba abana ne babalimba baba sugar coating lako batia eno tuine mirimu jo kusiba video funa milioni 3 otyo ekiyumba bwe mbangu je mwecho ne nkufunira awalala bakusasula 5 buli mwezi otyo bwe nkufunira kino bofuna kati ulira target yaba na abantu amanya ndio mtu ono tumukoze tutya akuleta omwezi ogu gumu kumbo mwa aino mwarabu gwakolagana naye era olusi bwa pangisiza naga mayumba gaganti kati ono motoro seza yo mwezi gumu na ina mugambi tugena musasula milioni meka. Nya. Era bwa kutolo sana otuka mu nyumba ye
nga kugamba nti gendo mulimu gwe guno we guli oleme kuchwachwa na kubanga muwada milioni meka nya nga batesa noli muwalabu ze bakusasula omwezi na ye omwezi bwe gugwako nga bakugamba mulimu guweddewo yiye kiddako oina kuda mu nyumba yono kakutorosa reverse cycle aha kati oli muzanyo gwabwe gwe tomanyi oli makati oli muzanyo gwabwe kati nga ona kutuza nga muwala munne ngagamu nake munne mirimu idati go joja kutula wana miezi na miezi teka lege wola ba naye munnange wano tusasule nyumba togenda kubolya kitufu naye kati tukoze tutya fechi tubezawo maguru ga kweyimirira samu singi kamfungula usitegera pulira ndiche kibabeza nga nakugondeza munange agabu no busajja bweno Uleba tuwa gumiranga baya basajja ya ge Kampala mami. Wina buti. Ni mirondo sitairo. Hey. Nyanga abuno buti urukua takomo. Buno buwe buti ngo kolaji. Mwechi kweri. Ebyo natu bina ku evidence. Nza nkubuli da. Nkufuna. Ateka aso hongira ziyashi. Aza nkubuli da. Sina cho sitamanyi. Nza tu kwa doso hongira nipa kana. Nza chiso kandi mkwano guwabuli kadama. Chitufu. Atele nisele vizinga si musali la musango mumbela yona. Kulwango uruse kusalo musango siku kuyambo mumbu. Mbozi jihuli denyo obado changa manti ya hamu gamba. Tandiko kubango sambi salegi. Ndiko kubanga kino kye tukola otyo wano olambulira jide ntufu sinandi kyo baba kutoloseza oboli jida oboli liyadi oboli damamu bino bye bakola ki bitukola bwasoka na mutolosa na jja mwezi gumu zino sente ze nyini ze bazanyisa noli mukama awe ya mupangisize binyumba kino ekintu nkikubulira kirimu na abawarabu benyini atabali Kubanga kadama tayinza pangisa nyumba weta guide weta go mwarabu aina ID aina ID ekitegeza abarabu no bafuka labanda kati andi chankubulira ngobu yayi webuli mba na Uganda na bali bantu na abarabu je bali abayayi eh katinga omwarabu ampangisize nyumba bwamala okumupangisize nyumba ngabaga manti kati motoro se ku 10 meka yeah omulimbe ndi obagenda kusasula milioni 5 basatu per month Bwajja wano zenyini zaatu waddeko ze tumusasula omwezi tumugambo muli muguwedde watana agujjawa kati bambi muwala watu bwajja nada mu nyumba ngaba mugamba omuli muguwedde watatu tulina we tugenda kujja muli mumango naye atolya atonywa jukira watoloka oyina nakasente kotaddemu kati choyino okukola fetuina we twerengera tabasajja mona teberenga basajja bajja buzi mu nyumba Omukuru ya tula wano. Na soroza. Oli na tunula mugu waganti. Jantu genene bakiri le nanka nye bedi. Da chikasatu nga bavude yo mulala ingira. Okay. Sembe labu wetu buweri. Obo mukuru okuyimirira wali ne bada mumoro kani chigwero mu. So embe labu wetu buwekulachi. Wetambula. Kati ono na ye gwe bajie yo loku baba mutade mumbere yo. Na ye bamulimbie mumbere yo. Na ye urusa gamba na abera wonti ya. Kanjige. Kati oruo kubeira o. Ngana yaga kanage kanimbe ya balala. Olabira ini gwekula. Ngana yas a connecting. Na yenga a connecting. Kito marketing ono gwetu. Nga gambo yagala kutoro safeno tuina wetu beera tuwe yagala batambula buli moro. Bambala nga bwe bakola ki? Nga bwe bagala. Nga mugambo yagala kutoro sa nawo tuwe yungeko nti jangu. Milioni mekanti eno tusiba mviri. Oshitegera nti data satu. Line yeno nene. Nasoka asolezeza mangu. Nga gama milioni satu wazinozi wawa driver kureta. Bili mwaba na Uganda balala ba driver. Na haba na Kenya. Iba gu system nene. Laini nene ze mkubuli. Na haba na Kenya. Oro mkubuli na kubuli zi process. Bano bebato rosa. Oro na waba basude mbuwa malaya. Na ya ya gala chitomezo mula lafune sendezi nozi. Angatewe zize. Amugamba jangu. Bana banji betu sanzi. Nga bama zo bato rosa. Nga baga nyokoro mbuwa malaya. Ngoliba amulimba kusima mviri ya tusao. Ya balaba bakira kugenda. Kati munange n'obusente bwe babulya alabo mulimu tebamuwa nga bamugamba nti olina kukola bwa malayo okubeerawo ate aba takyalina gyakudda olwedde eri amenyeeyo omusango gw'okudduka ali matigga kati oyo aganya okukola bwa malayo bamukolera ki one ato kati kankubulira ogenda kukola ki onaatulawo banno nga bakola in case nga ngangugubye ati kati onaatulawo nga banno bakola ng'ogugubo otya Kuba tochadda mabega tochadda wa bossi wo tochagenda mu maso okay. Okuleko kole ekyo kye bakola kubabezaawo bana banja abayingidde mbwa malaya olwembeera kino kye kya apply nga Saudi wokka okay. Wabulo mawanga gonna ne India bwe babakola ne wano wafe bwekiri ne wano baba leta abanyarwanda mu mbeera bwetyo olina atika basi namba mu mbeera bwetyo nga basuubiza mirimu mirala n'abayiwa ku mabiito wali
ne Dubai bwe kiri yiyitake saluja embeera yemu bwetyo bweri bwe bakulaba na Uganda akatake okitegera paka take India buli wamuone embeera bwekola ki bwere baba tomeza butomeza omuntu nayingira mu bwamalaya olwembeera katayina chakola enako ezo babade babatu walaganya misingi mbade chakubulira process kati ono bwomala okuliwa process eno mpanvu elimu na abavubuka bana Uganda bagenda okola emirimu gy'okuvuga emmotoka ate bazibu nyo bavuga zigeta awabo tebasabo kati obalaba be batolosa ono muwala yakola plan iyo nayo nanti ntoloso ono namuwa location omuvubuka n'agenda w'ekiro oli nayingire morogono navuga abo tebawadde bawalaba fe mbuto bitoke byebigwa baba lepinga ekisooka ekivubuka kibeere eyo bukyanga kigenda Kirakasi de. Bale bale ngebo jako kwenye bakaza abanji. Tabula mungu wali ali ya. Katia ni nchikubu ulila chino. Bintu biba bia kwekweka kweka. Kati mkutolo sawo. Banji tuba sanze. Ngabafu nye mbuto. Nibageza koku zigyamu. Nibafirayo. Ateka stabala banga olimurwadi. Njakula gane bifana nye biyo mwana. Boka stabala banga watolo kango olimurwadi. Boba kureka mnyumba ngabakulachi. Ngabata ambula guosigala au muzira chisaya yamba. Tuino muwala gwe passport nganga bamulese mu nyumba mumbera yemu yatoroka banno ruwala banga mulwadde ne bamulekawo omuna Kenya ya mumututusaako nga agenda kufate wali amuwadde mmere ne wewe nya bana Uganda nga no be bakuleka kubanga bo bagamba atofe nafe batukwata so mumbera bwete bo kwagala obutagala kubalaba ne badduka bone bale ko mu Uganda afiromo yakola ti yamanyi so ye yembera Bafu nembuto banji baagala okuzijjamu mu mbeere eyo ne bafiirayo katika mbuzo ekibuzo Calvin effects abaana abo kubaka tige tugenda boolekedde bizibu ki kubaka ti community ekuze bayitirivu nnyo what are the effects bagenda okusanga maasa one effect ebizibu babisangadda otyo bibaze basanga babisangadda tawulirangako omuntu afudde ekintu kyetategeerekese mbawulira omuwala yafiire wa boyfriend we amufutegeera namutegeera effect yemu ye kuba bobe nyini story contradictinga abambagamba batamute abalabagamba yafache zero sokati mumbera bwetyo tetumanyi banyina fa bafa mumbera bwetyo bafachi banadabo okoma kubanga abawala butu bamanyi bulunje olaba kutulugunya akimayindi yakujja ku office naye gwe gwafunide ku bala akimayine biwandiko teri amanyindi yakulina Which meant a number of an Uganda, Abata Ulizi, were familiar with Wesley one song. Eyo Banova Mukadagala Chibumba Mutima Vichi, which meant you were told to come in Yumba Uganda again. Mukasa Siroyo, Sao Nechibumba Chigenda. Eh, Kubanga no yako causes such mind, Yamu mind ya causes. Yet watch your moon to war, Yakusasule sent a ninja causes and Bumeni Wamateka. Ngawa ruwo muntu owala isigwasobola okujeri ku office abantu abamu abakozesebwa abaana bana abatoroka be bantu Saudi be yabani ngo butadda mukozesa bakozi ngo yo bamukwatanga alepi ngo mukozi taina license yatta mukozi we yalepi ngo mukozi yazala mukozi we emizimu bujibali bubye waka kati ne wesanga nga abantu bokolera aba batakirizibwa bamubaninga mu ministry ndio utakirizibwa kubera na mukozi olwokuba kimanya ina bani eyo tayinza genda ku applying a visa ku ministry kati gwe na kuwa sente mpitirivu akusenda sendo omukolere nenga na ya kimanyi gwe webuzo omuntu ono lwacha mpa sente nyingi ngata asobola okujja omuntu mateka nga musasula nusu lwenda lwokka nza nsasula 13 Beba ntunga bya ministry yategera nti one mizimu jimuli nyana tabantu. Oba yattako kubakozi. Okay. Oba yenyigira bikolo bimenya mateeka ya lepingo mukozi we ne kimubaningisa. Oba bali benyigira mu bintu ebyekisawuzi. Embeere eyo ngo musango gwa musinga. Okay. So beba ntu bebakolera abo nga ministry ya gambo yote tumuwa mukozi taina ngereje enza mufunya mu butufu bwayo kumujja ku office. Nasala okufuna abo banyi nafe bali mu mbere ya matiga ndine bwafuna obuzibu teri avo nanyizibu kati kambuzemu what is the solution kuba kati embera yo weri afi well and good botunuli embera je bali musi bibakola sibirunji neba bali sa family zaabwe abali blessed sente bazifunye manji mbalaba ndera mikono jange bechita mamaji ya my friends togera naga ngora abali mu mbera nunji kati Chajuu chuo chumbi umbirutia abana boku surviving ni wakwade mbeda eriya wanga kweli. So, abacha alabano,
Actually, kambeba zemu akensusu. Kuwanga watu yambako. Mbantu bala mnyo bomba mani. Mbeya ambisa nyo. Na dala mikwano jangabali ya Jidda, Damamu, Mecca. Mba mani. Mfaye nyone kuchimukola na ulbula mobwa mu. Okay. Tu yambaga na mbintu bingi na dala. Nga wali uo mwana inobu zibu. Bamugobede mnyumba. Baba deba muta naduka. Urusa bachala wene yambisa. Baba sebi. Okulaba nti aumuli dao. Tulabe nche chidako. Chidako. Oshitegele. Ne solution ni ngabo manyiti abawala ebisere bisinga babi kechezebo chabwe chitufu yena akulembeza chayagala chimuiseo nenga natamanya nti ayonona emabega ko wali embassy yali ekola kya manyi nyo kulaba nti badde waka nayo mukuyiyo kunji kubanga tichikirizibwa toyinza genda ku embassy no gama nti natoroka mu nyumba mazemi yake isatu ne kulisivinga ekutabuti Teku kiliza kuingi dai, gamba tuja kola kupepa wakao, furuma wabweru, dayo jova. Nenga wa mkola kuhu. Ne mabega wali embassy yalieba kuwa asachisa, ni bale kani da wonyo, nebela vila nebizibu biyabu. Banabali mbasi bali balagawa. Kubabasi ngango kuba kerele, ngabe babantu wabame nyamateka nebaduka, nenga tebasobola kugumikiriza process. Kubanga luli embassy ya bagamba anga tuweyo milioni, heze ya tiketi, osasule na cheda baza baba sabanga sente ze ya tiketi bwechito bwechalinga obana aka kadeka mwaka ba process yachi embassy ne bayambira kawo ne badda nekati olwa lero kwaba mu benjogera nabo bagamandi embassy te kya bafa akonyo we wawa abakuru embassy sina bengeji ngana njja kuba nonya ku nsonge okay. Tulabe chemanyi wadengeteke lyo lyayita kubanga abana abo twabalabula kuteke ligendo kujja kulana awe mu Saudi Arabia Kumanga chino, echara na we, chita tanya businessi zaabu, monsonga chi. Ndiya bako zibo na bava wano. Uwesa ngantine company zizo na ezimu. Oba nambe singo bonji. Abakuru be njini njini ba prince. Okay. Bebali mo chintu chintu. Ochitegele. So, tebaja kutunulira businesses kufa. Oruo kubanti abantu batoroka ne bakola mbumenye bwa amateeka. Okay. Baja kuteka mwa manji manji na amateeka gafuru madda. So, Saudi bwebe tandi sogate kamu nkola. Olwaleero. Baba nalabe banyinaffe nga baba zunza, baba zeno, baba zeno. Bali mchibasi. Bali mchibasi nga baku benduru. Banji naba muba inzo kubate bali kumisangejo. Nga teba batoroka lwa butagane na embe ila nekola chi. Okay. Neba kuatili bwebe. Chema nyinti Saudi ya jakole chisobo kebaze wano. Okay. Kubanga mtu ye nabo bela ku deportation center. Egwange ilu liribali kuvunanyizibwako okuzza wano. Era Saudi si murundi gomo bebiri ngeteka abantu abo. Yali eti seko ne kunyonyi yayo ya Saudi. Namba. Namba. Ato murundi ogutali gumu. Okitegeera. Kana yagara mu filizense no sente. Akitegeera so bana Uganda baje. Banyo muto okutikiza nyonyi namba. Lwa kubanti baluwao kubatika omuntu nalwa nyo ku deportation center. Abamu banyina forusi ne baba baluwadde. Okay. Ngati bayinza kugumikiriza process. Kubanga ne Saudi nayo bojitunulira. Si bana Uganda bokabe babera ku reception center azezo oba deportation center. Wabawo ensendala iziriko. So tibasobola kola arrangement yogwe yaze jo nga waliwo mu Ethiopia eyakamalawo wichemeka ebiri okitegeera so bwe baba ku deportinga kyetaaga mu akaseera nabo bafuna obuddo kufuna budget yevawa kubanga bateeka mu sente bamanyiwe bayora okitegeera kyovala bisera bingi babaleka nnyo ne bawera aba bafune nambo baya abantu atano babatikirumu nenga babatika ne badde waka mbasabira eranga mbakubiriza kwekwata katonda boboli ku deportation center ngo kunsonga yo nasimanyi wagenda yoti obotya kubange lyo ne babosa babateka ku olina amalumu kolera oba ne bafuna mu butakanya na mtu wala ku police so mumbera yo naje watukira mu kifecho kwekwase katonda Nze nkaka sabuka kaseranga ndi mugumo ja kudeka. Okay. Pozi ngo ine misanga. Amina. Kali, biebie mulide, nze songa Calvin Kanja watu basi nyonyode, nizibanga zili kiri ya mistake devil wish.